Emisango mingi egitwalibwa mu kkooti egimu nga gikandalirirayo wabula egisinga giva ku butakkaanya ssaako n'okusikangana omuguwa mu bantu ab'enjawulo. Kino kizze kireetera ababeera bagenze mu kkooti okwongera okusaasaanya ensimbi mu bannamateeka so ng'ensonga zino zandibadde zimalibwawo n'okutabagana okw'enjuyi eziyina obutakkaanya. Tusanga nga ekkooti za Uganda ziyina emisango mingi tetuyina balamuzi bamala n'ekkooti zenyini tezimala. Ng'omusango guyinza okumala myaka ebiri tegunnasalibwa. Kati okutegeeragana mediation kirungi nnyo nti kijjawo obutategeeragana, kijjawo ensaalwa, kijjawo emyoyo emibi. Kisinga wabeerawo ensonga zonna zonna ez'obutakkaanya temukkaanyizza mu kifo eky'okuddukira mu makooti, musobola okufuna omutabaganya omutendeke n'asalawo okugonjola ensonga zammwe ezo. Wano aba Arbitration and Mediation Society of Uganda we basinziiridde ne bakoleganira wamu ne ssettendekero Obwamakerere University Business School MOBS okutandika okutendeka abantu ab'enjawulo engeri y'okutabaganyamu abantu ababeera bafunye obutakkaanya okusinga ate okugenda mu mbuga z'amateeka. Ekitongole kino kyaleese omusomo omupya, omusomo omulungi ennyo, omusomo gwe tubadde twetaaga nti essaawa ya leero ffe nga banna bizinensi bwe tuba tukola emirimu gyaffe mu ngeri emu oba endala tusanga tubeeramu n'obutakkaanya. Obutakkaanya buno ebiseera bisinga tulabye abantu nga baddukira mu makooti. Wabula olwaleero abazze bafuna okubangula kuno mbaweereddwa zi certificate ezikakasa okubangula kwabwe kwe bafunye ku mukolo ogubadde ku Makerere University Business School e Nakawa. Mbaweereddwa certificate zino mbadde ne mukoze munnaffe ku Dream TV Robert Mulanze. Tusuubira nti Uganda n'ensi yonna okutwalira wamu bwe tunuulira enkola y'ebintu efaanagana bw'eti tujja kusobola okukuuma obwa sseruganda. Tusaba abo bonna bonna abaagala okutendekebwa ffe tujja kuba nga tubabuulira programs tukolaganira wamu ne Makerere University Business School okulaba ng'omusomo guno tugutwala buli wamu wonna wonna mu nsi yaffe. Emboozi ne kusakiddwa Julius Mumuza ku Dream TV.